nyimbaze rezitwaliriza mukuru David Ebise bwe bale nyo bwe bali ndera era mu mayambi senga nyo mu mikoronga jino bana mauli ya mwe bale nyo bwe bali ndera bana ikukoronga mukwa amani oku labanti nsonga ya ibili nalabu etambude bulungi ngenda kusaba abasuba ili family okusinzira ku lukiiko olutesitesi mwalondeddwa ya abantu 10 abali mu uniform ya ibili nalabu mwamugenda okukwata ebimuli bino nsabiddwa bannaffe aba eplas ne bagamba nti wetugenda watono ekifo kitono ne basaba nti tugenda kusooka tukkirize efamire egende teri bwegenda n'abantu abasamusamu bwe bamala okuziika then ne bavaayo n'abala ne bagenda kuba wafunda nnyo bwe tunaagenda nga fena tugenze kubanga abantu bangi kiyinza okugaana olwekyo mbadde nsaba mukama wange Davidevi ne basitaloza ensonga yeno erinnya lyange nze Katumba Faizo Sendi ndi wasibairi famiri bamu mumpita wa Rugambo naye kale maama namumulizaala abaana ne bakola Rugambo esebo nyabo basitaloza mwe mugenda wabandange wenda banga Oh, God.
Yari tu amo